okukulira mu family tekikufuula mwana wa waki wa waka era oteekwa kwogera bitono bayitira ne boogera bye bataalikoze eki ekyokubiri obuyinza bwe babaaziseeko buba wambye mawe yawambibwa kati obuyinza atuula mu mmotoka alaba abaana be basomera mu masomero ga bbeeyi ayambala amasuuti ga bbeeyi alaba alina obuyinza abakuumi bamwetoolodde alaba nti enkomerero y'ensi ekoze eki kati obuyinza bumwambadde wano omugenzi Alhaji Nasantege Sebagala saba Allah amusonyiwe ebyamusobako amuwejjana yayagalwa abantu ensi eno mwe muyinza okuba temwakira bakonga muli baana bato twava Entebbe ne tutuuka ekisaasi essaawa 9 ogw'ekiro nga tusimbudde essaawa 12 bayibawude ne tutuuka 9 ogwatti naye nga jjaamu atukutte si wa mmotoka w'abantu ekiro ekyo kyonna naye bwakyenkeera ng'ayogeza bitege n'atuula mu mmotoka ya Museveni naye twasigalawo nga ffe tugamba ebitunyigiriza tebikoze eki ekyo kyekimu ku mwami Museveni ekizibu ky'alina yalowooza nti bw'ogula makolo oba bw'ogula mawo ebizibu bya eddagala liba ligenze mu ddwaliro enguudo oba ozikoze obubbi bwa ssente y'omusolo buweddewo eggwanga likoze. Eno ye Magala TV okumanya we kutandikira. Twebuse 226 Simple Steven za Simple Profile tuba tumbuse nga bwe nagamba nti tujja kuba nga tukwetera abantu ab'enjawulo tuberenga twebuusa ku bintu ebimwe bigenda maaso mu ggwanga naddala mu byobufuzi n'olwaleero ndira omusajja ow'amaanyi mu ggwanga naddala ku ludda olwagala enkyukakyuka ate erya ntama Haji tusanyusa okulaba. Nange nsanyusa obbalaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam. Nsanyusa obbalaba. Abalabi baffe bali ku Magala TV babuuzeeko. Gwe mulundi gwange okulabikako ogusoose okulabikira ku Magala TV. Naye siri w'amaanyi. Oli w'amaanyi. Saagala madaraka ndi muntu wa wansi. Ensonga lwaki seesimbawo. Ndi muntu wa wansi. Alaba ensonga nga bwe nzikola ki? Nga bwe nziraba. Naye nga ndi munankyukakyuka ndi wa National Unity Platform mu byobufuzi. Bwentyo bwendi. Amanyo gabagategedde. Zaji Makolo Kavuma neri Abdul Majid Lyange. Gemanya gange mbutongole. Okay, ndozo mwide Haji Makolo Kavuma abasinga muwulira buwulizi naye twagadde tumutuukirire naye atunyonyo nga batugaye muno nankyukakyuka tukube tochi mu byobufuzi ebigenda mu maaso mu ggwanga bannabyabufuzi engeri gye babizannyamu tuli mu kaseera kakanaayo kyani ate nga musajja aludde nga wankyukakyuka kuva dda musajja waludde oluwakanya kituufu ekyo siwakanya wabula ndi waludde olunyigirizibwa. Oli ku ludde olunyigirizibwa? Okay. Ebbanga ly'omaze ng'oli ku ludde olunyigirizibwa era ng'owagira abo abanyigirizibwa oba abali ku front line ng'oli mabega waabwe. Njagala tutunuulire ensonga ya Minisita Robert Mao akulembera ekibiina kya DP obudde buneeno. Ye nga ye okuvaayo n'agamba nti ngenda kudda emabega wa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Gwe tugamba nti aludde mu buyinza emyaka 40. Gwe nga maze ebbanga mu byobufuzi ng'ojja obigoberera era nga oli mabega waabo abanyigirizibwa ng'oyogera ekituufu ky'olaba ekyandibadde kikolebwa. Obudde bunene omusajja oyo abadde ku ludda olunyigirizibwa ebbanga lyonna okuvaayo akaseera kaneeno n'abeera nga agamba ate kati ngenda wagira ono n'ava ku ludda lwammwe mwe ng'abawagizi era abagoberera abannabyabufuzi abo abagamba nti bali ku ludda olunyigiriza kibalekawa era kibawa ssuubi ki mu maaso temuliko bali nammwe oba nammwe essuubi lyabaweddemu ku nsonga eyo? First of all, abantu abafaanana Mao mu byobufuzi tebabeera bapolitician ba ludda lunyigirizibwa wabula baba banoonya bargaining power ku ludda olukola ki olunyigirizibwa nga ye bargaining power ye emutuusa ku ggoolo ye
eya selfishness ayina gifuna ng'asoose eno gye tukola ki gye tuli ne balyoka bamulamuza nga afunye we bamukola ki we bamulamuliza. Secondly, abantu nga Mao batudisappointinga naye ate bw'oba mu lugendo ne Mwami Museveni bwe baali bagenda mu nsiko nga bali mu nsiko lumu Dr. Kizza Besigye yannyumiza emboozi n'angamba bwe batuuka ematugaawo awo we mulaba bitanka ebiri ematugaawo abajja abayeekera ba Museveni baafa nnyo. Bwe bafa ennyo abamu ne baponduuka ne bagamba bwe tuba tutuuse ematugga nga tulaba tutuukidde ddala e Kampala ne batuyisa bati abamu beegatta ku gavumenti ya Lutwa kuba Lutwa yali atudde mu ntebe nga yakajjako obote mu kaseera ako ne beegatta ku gavumenti gye aba Museveni gye baali balwanyisa ne bagamba bannange ku kye tulabye abasajja batukubye batuzizze maki katubeegatteko. Abamu nga Besigye ne basigala nga bakyalwana nti tujja kukola ki kutuuka good enough ne bawangula. Kati Robert Mao agwa mu biti ebyo ebimeka ebibiri ayinza okuba yajja mu politics wa opposition ng'anoonya bargaining power emutuusa ku ggoloze ng'omuki ng'omuntu. Secondly, bannaffe bangi batendewaliddwa olutalo luno nga balaba ng'olutaakole ki olutagguke. Ekyo kya muntu kya butonde. Kati nze mulabira mu biti bimeka bibiri naye kyemba nenyaamu nti okukulira mu famire tekikufuula mwana wawaki wawaka era oteekwa kwogera bitono. Bayitira ne boogera bye bataalikoze eki ekyokubiri obuyinza bwe babaaziseeko bubawambye. Mao yawambibwa kati obuyinza atuula mu mmotoka alaba abaana be basomera mu masomero ga bbeeyi ayambala amasuuti ga bbeeyi alaba alina obuyinza abakuumi bamwetoolodde alaba nti enkomerero y'ensi ekoze eki kati obuyinza bumwambadde n'alowooza nti ensi ekoma kwani. So ekyo obudde buno yakulya ne iPod kati akati bakamukwasa byonna ajja bifuna kuba yasemberera yatuuka ku kye yali akola ki naye kati atandise okukozesa obuyinza obumwambadde obubi atuuke n'okutandika okukanga ffe gye yakola ki alage nti Nuupu ani temulina kye muli nze nkola ki. Naye nze mu bigambo byange n'obubaka bwange gyali bugamba nti teri yali awangudde maanyi g'abantu era teri yali awangudde mazima. Amazima galinga seppulingi ne bw'ogatuulira n'oganyigiriza olugisituukako ng'ekola ki ng'esituka. Kati Robert Mao ali mu kiti kiriwa. Ekyokubiri, Robert Mao ayina ekintu ku mutima kye bayita tribalism musosoze mu maki mu mawanga ne waabeeredde ng'ali eno era abadde agugula ne road mayor Erias Lukwago just kirwa ggwanga lye ye kyekikula kye si bakyoli bonna nti bali tribalistic ate nga mumuleze ng'ate ffe ne bamuwa n'obukulembeze obw'ekibiina kye baayitanga ekyabaki ekyabaganda okujjawo ekyo nti ekibiina si kyabaganda ne babumukola ki naye kati olw'okuba ayinamu kali ak'obuntu akatonde nti tayagala bantu ba Buganda ng'abantu kati kimwogeza ekyo n'obuyinza na buli kimu. Naye Mao annuma nnyo era byebimu ku byenvunaana Mwami Museveni nti ebimu ku byemuvunaana kwe kuddira abantu abayivu ne bafuuka ekitakola ki kitagasa. Abaasoma ne Mao e Makerere nga good president we Makerere bwe bakubuulira the bravest guy gwe baalabanga e Makerere noono gw'olaba kati ayogera ebitakwatagana toyinza butakyawa Museveni ti lwaki attattana talanta z'abantu baffe abayivu nga Mao. Kino kibaleka wammwe nga abazze bakkiririza mu basajja ng'abo ku ludda oluvuganya mukyalina essuubi eriwagira abalala. First of all, nze nga Makolo sikkiririza muntu. I believe in an idea mu ndowooza
ey'enkyukakyuka tekitegeeza nti olw'okuba Mao mugoberera era nali mugoberera kuba ke bajja okusalamu nali mugoberera nti nteekwa okumenyeka omutima mbeera awo ne ŋŋamba Katonda n'ono amutulaze katusonge ki twayinako wano omugenzi Alhaji Nasantege Sebagala saba Allah amusonyiwe ebyamusobako amuwejjana yayagalwa abantu ensi eno mwe muyinza okuba temwakirabako nga muli baana bato twava Entebbe ne tutuuka ekisaasi essaawa 9 ogw'ekiro nga tusimbudde essaawa 12 bayibawe ne tutuuka 9 ogwaddi naye nga jjaamu atukutte si wa mmotoka w'abantu ekiro ekyo kyonna nga tewali mmotoka yonna naye bwakyenkeera ng'ayogeza bitege n'atuula mu mmotoka ya Museveni naye twasigalawo nga ffe tugamba ebitunyigiriza tebikoze eki ekyo kyekimu ku mwami Museveni ekizibu ky'alina yalowooza nti bw'ogula makolo oba bw'ogula Mao ebizibu bya eddagala liba ligenze mu ddwaliro enguudo oba ozikoze obubbi bwa ssente y'omuwa omusolo buweddewo eggwanga liko is not true so Mao muteeka mu categories ezo n'olwekyo bannayuganda bannange abantu ng'abo tebabamalaamu maki maanyi. Okay, yeyo ndowooza ya mwami Makolo Kavuma nenga okyali ku Magala TV programu twebuuse ndowooza otegedde kati Mao engeri gyasambamu empiki ye ekifaananyi kyatusigidde nti ye kati alabika ebigendererwa bye byatuuka nenga tukyagenda mu maaso nagamba programu eno tekibwamu ensimba naffe aba Right the World Kindergarten and Primary School basangibwawo Kasubi gwe muzadde alina omwana mubatwalira baire nga bamubangula era osobola batuukirira ku nnamba ezo wansi awo. Haji tukyagenda mu maaso tuli mu kaseera ka campaign katandise naye wetuddako emabega tulaba nga mu kuvetinga oba mu kuwandiisa abagala okwesimbawo ku bwa pulezidenti akakiiko k'ebyokulonda kazze ne katulaga engeri y'ebituli mu process eyabaddewo mu kuligesalinga confirming emikono abantu gye baleeta abasookayo be basembayo okola ki okuverifyingibwa tulaba nga mulimu abaleeta emikono last year oba emyaka egiwedde kisanja ekiyise nga babayisaawo mangu bakatumba oyo omuli abo omulundi guno nga balemereddwa. Akakiiko k'ebyokulonda kyekakoze ku mulundi guno eno kitulaga kyoba kituzigira kifaananyi ki mu maaso gye tugenda. Ekisookera ddala njagala kugamba nti eno si Independent Electoral Commission eno emu ku political wing za NRM aka akakiiko k'ebyokulonda nga bw'olaba bwe tuyina NRM political wing police amagye political wing ye NRM mu ggwanga Uganda tetukyalina institution zetengeredde kola kye ziteekeddwa kukola ki wabula zikolera on orders of their boss dictator Museveni bwe batyo bwe bakola ki bwe bakola emirimu. Lwaki ngamba bwentyo first of all twasaba dda ebbanga lyonna ne kooti n'ekiragira turizolovinga akakiiko kaki ffenna tubeere involved mu kukalonda nga bw'olaba ak'e Kenya akakiiko k'e Kenya kayita mu vetting system so si appointment nga mwami Museveni bwakola ki bwakola kati kano ka mwami Museveni akapoitinga kamukolera emirimu gye gyakola ki gwe teweebuuza nti abantu abajjeyo empapula z'okwewandiisa kuba pulezidenti basobye mu 2 babadde 2 oba 8 abazizza empapula entuufu bali 8 gwe mu bwongo obwo ofuna ki nti waliwo ekigendererwa ekikola ki ekiriwo. Secondly ku verification y'emikono naki ekulaga nti mwami Museveni gwakkiriza yagendayo nti mwabo bakozesa kuba abo bonna abalala yabakola ki kuba Mao yagamba omukongozi w'omukulu
nti mu Uganda mulimu ebibiina bisatu biringa bisatu bine ebimukola ki yagamba Nuupu n'agamba PFF n'ekyamunyagwa n'ekyamunyagwa yagamba tekirina ki era yagamba ebibiina ebyo biri ba extremists aba mu bufunze tulinga abatujju tulinga abaki yatuteekako ekigambo bakaawu ekinene andi ekitwogeze obukaawu tetuyinza ani yali ateeseza ne Museveni ye yennyini Mao yagenda bagenze kuteesa bwe yavaayo n'agamba nti tuyina bye tuteesezzaako Mwami Museveni yavaayo n'agamba nze sibikola ki sibimanyi so akakiiko tuleme katunuulira ffe ekitutwala mu kakiiko ako it's one of the process gye tusobola okuyitamu okutuuka ku ggoolo ze tukola ki Mwami Museveni mu kinaana si ye yeesimba mu kalulu kali era si ye yakawangula it was DP naye yakiraba nga bw'atakagendamu okwongera okulabisa ensi wajja kubaawo ki ffe ekitutwalayo kulabisa Mwami Museveni kyakakiiko ke tekakola ki kubanga tuzze tukagendamu Besigye yamuwangula emirundi 3 era babyogera bennyini abali mu ki n'agaana okukwasa obuyinza akoze eki naye tulowooza nti akakiiko ako ekitutwalayo era nasanyukidde nnyo ekibiina kyange ekyeNUP bwe kyavuddeyo ne kirangirira nti tugenda wansi w'ennyingo 4 1 protest vote 2 essuubi okwekkiririzaamu n'obumalirivu bwe bututwala mu kaki nti bwe tunaabanyigiriza ne batuteekako embeera it's a protest vote tetujja kukkiriza naye toyinza kukola protest nga tosoose kuyita muzimu kuki ku system ne international community erecognizinga nnyo omuntu ayise mu process ne bakunyigiririzaayo n'olyoka oblamingwa mulabanga okulabisa akakiiko k'ebyokulonda oba gavumenti eno kinawa bannayuganda kye baagala tukakozesa okutuuka ku bantu ebibiina by'obufuzi bya wano biraba tebikkirizibwa kutuuka mu bantu nga si kaseera kakukola ki kakulonda naye we tuli wano wadde nako batuziyizaziyiza balimu ensonyi ti ensi etukola ki etulaba tuli mu process mu period yaki yakulonda lwaki ŋŋaana abantu okukola ki kati ffe tutuuka ku bantu kubajjukiza nti tuteeka okukola protest gye tukola ki gye tugenda so nti okulabisa okwo ensi mu Buganda tugamba omulimbo omuwerekera mpaka ku muki ku mulyango wonna process ze tuzikoze eki ffe tetugenda genda mu nsiko nga bo bwe bakola ki naye kigenda kuggwera wano bannayuganda gwolaba beetegefu emijiji egiriwo kati from 18 over 17 to 35 gitandise okulaba ensonga mu butuufu bwozikola ki let me give you an example akalulu ka Nalukoola okalaba emabega eri bwe twabeeranga mu kulonda ne bakola bye baakola ewa Nalukoola ng'abantu baponduuka ne bagamba tuleke balangirire owaki gwe baagala naye baakola bye baakola e Kawempe bannansi abavubuka omugigi ogwo generation negamba oba kututta tumalawo ensi etulabe nga mutumalawo twagala buwanguzi bwaffe ffe tuli ku luddu ku kiki and at the end of the day buli kiseera wabaayo ebikyukakyuka okay katuyina era tuli mu era eya digital system luli wako battanga abantu nga teri akola ki alaba naye kati ne bwe bakuttira oba eno kyanja gy'oli oba owa Amerika asooka n'okumanya nze ali wano kati ensi bwetyo bwekola ki kati tugenda mu kalulu kano golooza lwaki ba sanctions zikwata abantu zaabakwatanga edda it is because tuli in era ya digital bugambo ki obusembayo nga tufundikira akaseera kaneeno oba ensonga eyo ensonga ya byabakama my message tu byabakama onkoze bulungi nnyo ne banne bwe bali ku kakiiko kubanga tuyina ekizibu kakiiko ako kuliko abantu abatuufu abakakolako betumanyi naye olw'okuba nti bali mu kikyamu tuyina okusooka okuyiwa ennyaanya zonna
envundu tuzisunsule bali abalamu tuli basigaza. Njagala kuweereza mwami byabakama obubaka obwefaananyirizaako bwagi nadduli. Mwami byabakama, I think ogenda mu myaka 7. Eggwanga lino bwe bintu by'obalaatiramu biyinza okuvaako dizza mu gye byakola ki byava ne biviirako abantu okufa gwe ng'okuyita okusaaga si kutiisatiisa kubanze makolo nyinza obutakola ekyo naye omulala n'akikola ki nga talowooza ngaani byabakama kola ebituufu by'olina okukola mu butuufu bwaki. Secondly, bw'oba owulira ng'omulimu gukuyinze gulekulire nga tetunnagenda wala ogende kubanga gwe byabakama ne bw'onooba ne mukyalawo n'abaana bo nga mudduse muyina passport bannyoka abaawasa bannyoko bakkojja abo basenga abo tebajja kuba na busobozi buvawa. Ffenna tujja kuba mu lyato eribbira temubaawona oba okitegedde. So mwami byabakama bino ebintu obirabanga ebyokusaaga nkulaba obeera ku TV oyogera obalaata bw'ogereegerera Nuupu bw'ogereegerera naye my friends Obote yayitanga Museveni bandist n'agamba abo buyaaye they are bandist nja bukola nti obuyaaye butukulembedde emyaka aga. Gaddafi yagamba abantu bejiini nga batandise okulwana nti abo ngenda bafuuyiranga biki. Gaddafi taliiwo ku birungi bye yakolera Libya taliiwo. Mwami byabakama oyinza okulowooza nti you are in comfort zone. If you are not safe, resign. Kuba bino bya ddala. Okay. Leero n'ebigambo bya Haji Makolo Kavuma ku nsonga y'akakiiko k'ebyokulonda agamba tugendayo kulabisa. Bo bakyalina essuubi mu kulabisa nti kujja tutuusa ku kiruubirirwa Uganda kye yaayaanira essaawa eno. Naye ng'okyali mu pulogulaamu twebuuse nange Simba Steven za Simple Profile ku Magala TV tubeerawo wano okubuusa mu nsonga ez'enjawulo.